Alo, mwanyina zenga sikulaba. Baba jebale ko. Kale mina ina we jebale. Kale baba na ye. Buzibu che. Sibitegera. Era nange nkulaba kuba sienda likayo. Sibitegera kubanga. Sekola basina mi. Ate chichi. Anazala bange bampala mubange bonna tebandi bulungi wadde. Mukodomi wange mbere naagimanyiiko. Mbadde sinaba mugamba mukubanga. Ali wala. Lwaki tokwata ku ssimu n'omukubirako kko? Ndowooza era ngenda mukamukubirako. Mukubire ku ssimu. Tusooke tumanye ndowooza yo. Hani ngenkugamba ge mazima please. Try to understand me. Abiwo mwe bampisaamu amaaso. Zina kwangalina nagomba wekitiibwa naye tebantegeererako ddala. Bantulugunya mu maka gange. Baganda bo tebalina katiibwa ke bampa. Banvuma. Bulijjo saagala kugamba nga nkigumidde naye kimpitiriddeko. Bambika nnyabo, okwagala mutabani wammwe teyazza musango. Maama munange nazaala, ono okwagala mutabani wo si musango li maama abaddeko mu bufumbo okuzaala abaana bano. Muleke ayagale mutabani wo, bamuula mwagaddwako era mubaddeko mu bufumbo. Bambi mumuleke, kuba akafaananyi nga bw'omuyisanga naawe bwe bakuyisa. Sisuubira nti kyandikusanyudde ewantu gye wasuubira essanyu ng'osanzeeyo maziga.